Wow. Big boys undu kufama FMC kutusa kukafimu kafe kana kalungi kabaita katubagiro ne director wa Mulungi Nkukinene Yusuf atusizaako naga Rose nga Monica kulengera na Ulia as Sofia Fit Mukisanga Williams ne tulengera na Kitendekerea nga Emily mwana muwala nakane Olive as Joy mzee mukuru na yakutusizwa ko mutakuze mukatubakiro wano omukuru moti aba Freddy no mwana muwala uyo ntandika bulungi ne mwana muwala Pola bamuletedde muwala we nga bulijjo Pola bwamala okusibenga muwala we twamulabe bulungi ku ssimu nga mwanyina mama mukubidde ebintu akabitabuse mama mulwadde takyasobola kulabirira mwana Pola namugamba soko ojje mugana nga tozze na mwana yani agambye okujja n'omwana nagaye soko ojje tubyogeremu nga tolina mwana kumbe ye munne amulese era omwana atuse wanyina omwana musanyufu nyosoko okwebaza muganda waffe Buga World Films ogambo otya bwatyo namuzake balina mbuuza naye naye tulesezza omwana ono mu bwangu ddala bwotyo nga tumaze kuneebuuzaako kiki okimanyi bulungi nti wano omwami wange Derek kitasobola kunzikiriza kuba na mwana era takimanyi nti nazaalako nange okimanyi wange tebamanyi nti nazaala era sirina mwana kati mbetwalayo nti omwana awake era omwami mugambe ntya anyway tubiteese mwana waffe anti olwafuse wabo abiri soke tugende ewanjja mami leero taliiwo tugenda ngenda kukuza nze kenyizinze nkulese nti gondese bambitoka aba hala jalalo Pola ali mbweralikivu obwenjawulo okulaba nti omwami we tamusangawo wano ate Derek omumanyi mu bugonvu mumwe yakambuwalirira mukambwe muzibu mama kyogamba bwe tugenda kudda nti yetufayo mwana waffe tugenda kudda tugende mama alina gyalaga abeko byamaliriza after all tugenda kukomayo waka wano waffe mama wangambe na ubene mami wange atonemesa tugenda kudobera naye muwala my daughter don't fear we are going to be together anytime gutofayo bintu byangu mbimalanga lwakuba onsanze ninako gyengenda okumaliza ninako safari emirimu gyange kati tofayo genda ne anti mubeeko bimukwasaganya ngenda kukukimayo oba mugenda kudda Pola bwakwata ku maaso alaba omwana akalubye Pola agonzezza olulimi okukakana omwana akkiriza bagende mwana wa mama we balemu naye kuntegeera bino ebintu obadde obyonoonye tuvaako tuddako mu famire eno ey'omwami Williams ono muganda wa William noli muganda nibaagala ofumbirwa balemedde waka bali mu kutulugunya mwana muwala Emily mu makage balinga abafuuka ekizibu kyokka nga jjukira ono tata we wanjawulo nono tata we wanjawulo ne nazaala nno ali mu kucunya banne naye naye tateredde buli mwana ali mu makaga okuva ku William buli omu omwana ne taata we buli mwana ne taata we kyokka ye ali ye aganye okumanya ensobi ze ali ku mwana wa munnacunya Mukama Katonda buno bufumbo nsanga nga buyise muno yennyini munnamugamba gwe kennyini ku makya omukazi yakedde n'atuwa emmere n'ogirya ssaawa 2:30 bw'ate oyagala mmere awusa zikuluma nze nga sirina kye nabadde ate ng'obwedda gwe otudde nze nnina mu kukola mwana wa maama naawe ko myaka janja oba oliawo bwe biba biganye bino nalufumbirwako obeere n'ewuwo obina obuvunaanyizibwa obuwo ng'omuntu otuviire ku mukyala waffe namugamba gwe mukiga gwe tomumanyira ku kyogosooka okumanya nti wane Buganda omukazi wajja ofumbirwa afumbirwa wonna basanze waka ate muganda wa aba mukazi wo kati omukazi waffe
oba okitegedde mukazi wa muganda waba mukazi wo oyo mukazi waffe tulina okumutuma ebyokukola tulina omulagira bye twagala n'amugamba nawe tuleke ekyogamba gwe tolina mikono gwe tebakutonda tebakuzaala akanula amaaso okugula omujja mu lwendo natotegeera tolina magezi naawe manya nti naawe ojja fumbirwa kyokka naawe bakucunye bwe bati olwaki ocunya munno kyobamanya mwana wa maama tize byenkugamba wano ewaffe oba wano mu maka ga muganda wange ffe tusalawo ate ffe tuli baana bawala oyo mukazi ajja kunoba enkyagende naye ffe tetugenda va namugamba ano babikiwakyo yagaliza muno okunubagana amaka gwe agatandikawo baatuzaala tugende tukole enfuna ebyokukola tuve ne wa mwannyinaffe namugamba gwe nga tovaawo ndiye nze nagamba wemaliriza ebyokusoma byange nga ngenda tinange ngenda kufuna omusajja ngende so si buno obusajjasajja lunakunfunidde okujja nga bunzungirako kyoba omanya nti nga bwowulira nti oyagala ogenda okola amakaago nemuna omulekera amakaaga abeere n'emirembe alusazi gwe buli kadde ziba zikuluma alusazi kulagira kyogala tosobola kwejjanjaba birwadde byo neweefumbira n'omanya nti alusazi zino mesaawa bweziti ne bweziti ngenda kubaako nekyendya tuddako ewa mwana muwala Paula jjukira bamuleetedde omwana ate Deriki talina ssanga mwana wake era omwana talina kuba naye akubira mwana mulenzi Julius amuga Julius nino omwana wo wamye takumena Julius yebuuza mukazi gwe kiki oyina ekikusiwa ku mutwe Paula oyina ekikusiwa ku mutwe Paula awuza kimu n'omwana wo yatenze sigenda kuba naye omwana muleetaawo asindise sister we amutwale waka ewa Julius tuddako eri mwana mwala Emily ne mukwano gwe Monica ono tumulaba omukwano ogw'obukuusa omwereere ali ne mwana mwala ono kyokka ate yomu yamwagalira omulenzi kati yali wona okukumuka omugambo amubuuza iba ne William gyali amulese wakawwe kyokka ali mu kumubuusa ono saawa eno naye ensi giraba edduka bannange ensi giraba edduka ambuuza ono bwambuulira nti bbaawo kano keewozaako kamuganza omwami wange tasobola genda wantu nga taŋŋambye tasobola kukola kintu nga sitegedde nessaawa eno essimu obutabaako eyinza okuba bambi yaweddeko omuliro simanyi lwaki bambi kati essimu ye teriiko omwana wa bendi oba badde ki oba ayina nomato oba ayina kimanyi ajja kudda namweka ewulira gwe azajja n'oyo omusajja w'omunenzi omusajja we talina makulu omusajja we asomba kino asomba erinze embeera naye erimulaba namuganika lwaki kati wano nno Monica wagirayo ekinsi agamba Emily bafune omuntu anoonyereza ku bbaawe gy'abeera mbega amuteekeko mbega atandika omubega akakase nti bbaawe mwenzi yamugamba munnaye ntandika ntya okudda ku bba wange okumubega Monica amugamba gw'oli ku bikadde era kyova olaba akyakutigomya nnyo agenda kukubonyabunya ojja kuyita n'abeewammwe omusajja ali eri kati essimu teriiko manyi kyoba yasuze watwazze babiri nze nsobodde okujja olwaleero wano ye tannakoma kakitegeeza twavudde ku lusafaari yena agenda mwezi bwe alina abakazi asomba ono asomba oli nze mbeera wali ku ofiisi mbeera mbiraba Emily amugamba naye Monica William gwe njogerako mumanyi William emize tagimanyi era tagirina tigojja kubeera ku olwo era kyovula bw'okyabonaabonera nnyo wano waka ogenda kusiimukira wano obeere wano n'ebizibu bikwetuumeko ng'oza bba wange mwagala bba wange mwesiga abasajja babeesiga ennaku zino kyokka kennyini jjukira ali muga nti abasajja tebeesigibwa era bbaawe mukuusa yabiyagala bbaawe essaawa eno batudde ku mmeeza emu n'omulabewo ne Monica toliyingira ggulu nyongera okwebaza bakungi baffe abatulaba wano ku Bugawudu TV badde mwebale kuwagira Bugawudu Media Friends ate era mwebale kuwagira MK Media TV mwebale kuwagala genda mu comment section commentinga likinga sharinga ate era tuwerabira nti abakutuusa ku kafilimu ko kano akalungi ku Bugawudu Films bakuteekamu ssente ye Jurex Property Masters kuogatta ne mwana muwala omulungi owa Rose Juice naye asaamu akasente ke bambi ayiwawo n'omugongo ate ono wabaayo mwana muwala
omukakamu maama omulungi owa Dishanta Apartment naye akola ky'amanyi okulaba nti akatubagiro weekali kakutuukako ng'ate n'abazanyi bo babeera mu mbeera ennungi. Maama wa Dishanta weebalire ddala. Siyinza kwera abaganda baffe aba Julex Property Masters mwebale kukola, mwebale kwagala film industry, mwebale kuteeka ssente mu Bugawood Films Uganda. Ate era nkusaba omulabi waffe omulungi sharinga, commentinga, teweerabira nnyo ng'omaze okukomentinga okulikinga. Giwa ekigalo vidiyo eyo ejja kuba n'essanyu, ejja kunyumirwa. Monica akyagenda mu maaso n'okuvalasira omugambo eri mwana muwala Emily. Kyokka ng'omugambo kumpi yagwetemako. Omusajja amuleese wakambuliri amugambye tovaawo, ali wanannyonnyola mwana muwala amulumiriza amugambye bafune investigation bamunyereze ku mwana oyo ku musajja lwaki ayenda era yetasobola bigumira ebyobwenzi bwe bityo. Naye Monica wannaye Katonda ono, Monica tebali kusonyiwa. Anyway nga bulijjo abadde MK Master emabega w'omuzindaalo nyongera okulumiriza olw'okujjukiza omulabi waffe omulungi nti likinga, sharinga ate commentinga. Bye bye, yagala nnyo Bugawood Films.